panga lero jakale. Akasawo kango katajewa. Nagano kumanyira akasawo ndebe nakasawo. Kekazimbye ndebe nako. Kali waye, kali wakasawo. Kali wakasawo kango kakwesewa. Choka singo obusungu. Ayolesa kumpa. Tojja kuba mukati. Choka singo obusungu. Akasawo kabana bange tewali alina akasawo ko. Tewali akalina. Nzeno kamba gandi. Ngorowoza bulijjo lwasitika teeka wansi. Walonda beko nga senzamba de kasawo kange. Lero atwakitadde wansi. Nzene waffe tuli barogo. Ngeni omuntu ajja kugweddaru wano. Omuntu nja kumumeza obutiko. Nja kumumeza obutiko wansi. Buwanvuwe. Gwe munatuke wansi ya pa. Ngo yakutuka. Blaka va wano. Nze mbabulira amazima. Dogolo tojja tutisa. Nze nja kuroga omuntu. Enviri zino zijja kudda munda. Enyama y'omunda edde waggulu. Oba nja baroga ekinana. Nja kubaroga ekinana. Nze akasawo kange mujja kukamba. Akasawo kange nakabbi ku Bulaka gwe nakabbako. Nagenzo kakebya nga temuwadde ekikumi. Okuba ennage nago yina temuba mulamwa kati bwagana kubba akasawo ku Bulaka. Nakataba na sente. Okimanyi naawe. Oyinza n'okuba ng'onnimba nga amagye bagati. Tegeera mwalimu amagye singa nkutema engwama mwalimu 5 just kwake fite naye temwali wadde akajana nkamu. Tobonaabona ekyo kintu kyangu nnyo. Bwe kwata kasawo ogenda okawe Bulaka ekintu kitono nnyo naawe gw'omugambe eti nakalonda ndaba era bakalonda bulungi. Tewali buzibu. Kyatuuka ewaka nekireekaana eyabba akasawo kange ngenda kumuloga ebinyaanya genda kundoga agenda kukola bitya nga bumanyi Bulaka ate Bulaka naawe omutegeera. Naawe ekyo kitono nnyo kati gwe kulaba oti gwe kyojje kutemwali majasi kyo kwata kasawo katwale omugambe kala kasawo ko seetaga kumanya kikyo kyokka. Bulaka Rasta. Nsasa okulaba. Nze tonsanyukira abantu bakuno mwantama. Twakutama. Okuva abantu bawano lwe mwanzibira akasawo. Nze nakyawa buli muntu. Tokimanyi banzibira akasawo. Katola bandi nako. Abantu bakuno banzibira akasawo. Omanye banga lyemaze nga nzonga nga anoonya akasawo. Abantu bakuno nze bantama banzibira akasawo ne bakatwala. Nze nja kuloga omuntu ekinanaasi. Nja kuloga omuntu obutiko. Buwanvuye gwe bukoona wansi ng'afa. Nze Bulaka bamanyira buli omu ngenda mugamba ate buli akwata kwaka akasawo ajja kufuna obuzibu. Buli akwata ku kasawo kange wonna ajja kufuna obuzibu. Mpozi okujjako ng'omuntu avudde eri n'angamba Bulaka nze nali nabba akasawo kange akasawo ko kaakano katwale naye bwe batakikole buli akwata ku kasawo ako ajja kufuna obuzibu. Ajja kunfunamu obuzibu. Kiki ng'otidde? Sitidde naye okumumeza ekinanaasi n'omutta. Anti nze nkugambye buli akakwatako ajja kufuna obuzibu. Naye nedda akasawo terina we yakabba. Terina yakabba kati kaliwa. Okyandaba n'akasawo? Sikulaba nako. Naye akasawo nze nkalonze. Akasawo nze nkayina nakalonze. Kaliwa ate nga tokayina. Nkayina omanyi nadde atambula wenti nyerola nga akanaba. Kaliwa okalesiyo kiki? Kakano wano Bulaka totya. Tewali ajja kufuna buzibu akasawo nze nkayina ba. Teri yabba kasawo. Kasawo kange tosooka olindeko. Teri ayinza kubba kasawo. Sooka olinde. Teri kufuna buzibu kati. Bikira malyoyigo. Webale kunzaala omulundi gwa kabiri. Webale kunteekaho omukono gwawe gw'embabazi. Rasta. Olaba bino. Olaba. Biki ebyo bijja. Olaba bino. Nze Bulaka tebanziba. Ono ye Katonda wange gwenta. Nagamba teri alikwata ku kasawo ka Bulaka nze Bulaka tebanziba. Teri asobola kubba Bulaka n'atabikomyawo. Kakati otasiza abantu. Rasta otasiza abantu. Babadde bawedde. Era singa nawe tokakomezaawo obadde owedde. Ate nze nabba kabbe. Naye nkubulire Rasta. Katonda wange antasiza. Mama nina n'okwebaza jangu. Nina okwebaza nina okusiima. Jangu. Webale nnyo. Kiki? Bulaka. Bulijjo kaluba omubiri wootyo banna. Siize bano bajjajja bange abankuuma babadde bakwebaza olw'okuzula nebaziza. Anti ye naye nga bajjajja bange bebakoze eki bebakwebazizza okuzuula akasawo kange n'okaleeta neyanziza neyanzirige. Rasta Katonda akuwa omukisa. Nisiima Mukama Yesu
Barbara. Wanji. Utusa. Jebale. Kaya nawe jebale. Obulamu. Bulamu bwe butyo poza obubwo. Obwange bulungi olyatya ne mami wo. Mwana gwe simanyi mama wange bwanaaba. Mwatya nkuya wakuyiyiza. Mwatyo mbeera mu mukuuma ndabe nga tagenda mu luguudo. Mukuuma alinga mwana muto kati. Kati omukwasaganya otya ng'oli eno ogenda ku ssomero olina omulabirira eno atadduse olikwasaganya otya ebyo. Era bwe ntyo njiya gwate oli maama wange naakola ntya naamulekeraani. Era nyina okuyiiya ndabe nga muleseewo nsobola omusangawo. Bw'atyo simanyi nakumanya. Oluusi bw'oba oyiyiza n'ofunayo akamere tayagala kukalya. Wakukaka bukasi kumwegayirira. Bw'atyo mama wange gamba simanyi na kyamukolera. Naye tumusabira gyattereera. Simanyi nakumanya. Era n'essaawa yakati nnoonya kye nnaamu ekyeggulo naye nakyo sikiraba. Kati ogenda okukola otya? Agenda sula enjala? Wabula simanyi. Naye bw'oba olina pulaani yonna gy'osinyiza okunsalira nyamba kuba simanyi kye ngenda mukolera. Wabula pulaani sirina. Konna koonaaba okunywa oba katooke oba kammonde nze konna nja kukatwala. Olaba olusuku temuli tooke n'erimu. Siina muwogo, siina lumonde. Guno omwezi gwonna gubadde gwa musana ate sisasobodde kulima. Naawe yiiya naye ntaasa. Naye omanyi ninayo omuceere. Kankuweko ekikopo kubanza kyensobodde. Naye neyanziza mwana gwatire. Neyanziza bambi weebale mukwano. Sinyo mukwano. Naye simanyi kye mbadde ngenda kukola nze. Wabula Barbara. Wabula simanyi ebiseera ebimu sibeera na byakulya. Kala mwana gwe nyambe. Simanyi. Ngende njiyendawo bakaana akakkiriza. Naye nakwatira wano. Neyanziza mukwano. Sinyo. Wale mwana gwe. Kale. Beera bulungi. Ngambire yadde. Ate komawo olagawa. Komawo wano. Oyagala kuyombera bweru. Kanyombera bweru buli omu akitegeere nti ofuka kubulirize. Ate nakuganya okuddamu ekyo ekigambo. Afuka kubulirira naye omusajja afuka bulu. Nze nakko. Nja kukukuba. Omusajja kwa wabaaki omumwa gwaki. Onsindise. Omufaliso okukutuse, essuuka zikutuse, essuuka ezimu bazinsibirira waffe. Nkeera mu nnimiro n'ennimanze, n'entunda ebintu byange n'engula amasuuka n'okutula. Olowooza sibikoowa. Omuzindalo olangirire nti wasijja wa. Bannange nkukooye. Ate lekerawo okumanya. Musajja gwe nkukooye. Lekerawo okumanya oba nkoye gende wammwe. Gende wammwe tolina wammwe. Sibira ebintu byo byakusibirira obibatwalire. Tumba. Mbitwale. Twala genda. Mbitwale. Twala. Tonnoonya. Ndakunoonyako ki? Nkunoonyeeko ki? Oyimbuluka bwenkogga kirabi. Fuluma enju yange. Byowasanga genda. Walonye byoleseeyo. Kwata. Ambitwale. Kwata emiziinagyo. Genda. Ate ebintu byange tobisuula mu ttaka. Tekimanyi nagula sabbuuni wano manye ebbeeyi ya sabbuuni. Kwata n'ebyo biibyo. Kasajja gwe. Kakuba ensigeno. Tojja kumanyira no biibyo genda ewammwe genda. Obusidikira bwennyenderamu. Genda yola akasasiro woogende. Ate togeza noddaano ng'osunkuta Natomera. Watomera akasiro kitegedde kati genda eyo yotefune. Nkuwonye. Genda. Ate ebintu by'ogenda olinda ki? Osanga bw'oliyiga n'okulamba. Zigeze ziwere essaawa 10 nga toli wano oba olumondooza nze ngenda omufumba. Ziwere 10 nga toli wano. Sigenda kudolooza waffe bangobayo. Kati genda. Bangobayo. Tebakugoba genda. Ngenze tesuka. Sigenda kunoonya naye olema okudda wano. Genda. Genda. Kati olinda ki? Mugenda twagenda. Jeri eri kifo kyo basirawo dde embuzi. Genda.
Nkuwonye. Nange nekudde ebigwa. Bange bakume bulungi. Bagire nabo. Genda. Kasasiri. Oloza wafunyisa olubuto butampa wadde buyambi oba kiki kyoliko? Sibe ekitabo kiri. Nakugamba naawe. Nagambye. Wangambye otya? Amajana ennaku zino mazibu ga kufuna. We sebo. Ebyo by'amajja by'owooza wali badde tonfunyisa olubuto ng'omanyi munno ojja kuddamu ebyo bya kiyayibwa amajja. Ne naawe obimanyi ebintu ennaku zino. Ebiki byemmanyi? Ebiki byemmanyi? Nene demu wange nawe onfuukidde ekizibu onfuukidde kyebawalula nakugamba. Lasito olina kyonnoonyaako. Olina kyonnoonyaako nze nkubuulira. Mpa sente. Nedda sokolindeko naawe ebigego by'amajja nawe obimanyi. Eby'amajja kyeki? Gambye nze mpa sente z'obubi. Mpa sente. Kwata sente ompe. Kwata sente ompe. Kano demu story ki naawe? Nkugamba ebintu by'ensimbi bizibu gwe tokitegeera naawe. Bizibu ki? Ebintu tezikyalabika. Naawe ondaba. Singa otegeera nno byali bizibu wali badde tonfunyisa lubuto. Ate kime jukira kankubeeko ng'omukazi gwe kyoyagala okugamba. Nze lwankakana bukasi ndi mwana muto. Sebo nze nakwata. Nakwata bukwasi. Kyekane era wankwata. Nagamba tubiveeko. Lasita kyonoonya kikulu. Lasita. Nedda si kikulu. Mpa sente kati mpa sente. Kwata sente opeve sitina bye ngenda kuteesa naawe. Toyomba. Mpa sente. Nuna lubuto lulwo oba si luto. Sokoleke mpwe toyomba sa. Walayi kachali kasate emigere mu ndomo. Osiriwalira kwani mbu kachali kasota ebigere. Kasota ebigere nga tekafuna buyambi. Asiriwala. Mpa sente n'okumpa sente. Lasita ono omwana wuwo oba si wuwo? Kale. Wuwo oba si wuwo? Lasita. Nange kali nja kudambya ekyayi nja kulira waya. Sokoleke. Ne nawe kugambye kati omu kyobokola nyenda kukuwa sente okitegeera. Genda kumufuna diru mukugamba bachali bange ndabe oba nasoboka nfuna amajja. Nange nja kwete nawe nagamba ndi toto. Katoto koka. Kati ogenda zimpadi. Ogenda zimpadi. Sokoleke. Ati gawe mara nange funa diru. Ennaku zonna olabe. Ngenze naye babusuka enkya. Ojja labe kinaakuddako. Ne nawe demu wangereka. Ogenda kundaba. Eba bikola mujebale. Kale nya. Nawe jeba. Ate kati emirimu mwagifune no. Bulijjo twebuuza olubuto olwani kumbe Lasita. Tegwe kantu gwe. Bagaye lwa Lasita. Gwe sebo. Si bwe ngambye. Gwe nyabo nze sizaala. Abalasita tebazaala. Ekiwulidde ekyo. Tukiddanamu ekyo kigambo. Makakulira ng'omusajja. Kampulire. Abula kachali kakone ndibo. Kumbe obadde oli wano oli mu kutuwuliriza. Naye banenengeza sampuli ekigambo n'ekimu nga kigwe. Nengeza sampuli ekimu nga kyogerwa eyo. Mbubuto luno lwange ojja kuntegeera. Kalabe. Ojja kuntegeera ojja kundaba kacya kanvaamu. Sigambye nti wo. Yakakola kiwano kinyiza n'okuba ebiyinja. Oyagala kunkuba. Gwe nze ndese nkuwonyize kengeza sampuli ekigambo n'ekimu bwe kiti. Ojja kuntegeera. Kangalamire mu nkube, mujje mu nkube. Muva kola kimbalabye. Mbalabye. Agenda kumbuza awenzi je bijanjalo. Baja kumbuza. Sagara tegerewe mbitadde. Balikora. Je baliko. Kalinya. Kubuze. Ngonyiridde ennaku zino. Munnaye ebintu bye byetaaga. Bannange
oba oli yabiki bino wanjeeya nnyo naawe kwekubula mbadde maze ebbanga nga sikulaba naye kati okulaba nga wageze nga ndi ku mirimu gyaffe togimanyi era ngimanyi nange ginzuza gintambuza eno neeri kati nze wondabira wano kati mpulira nkooye bulaka leero nno onyumizaako ng'omu naye gwe bula tusisinkana kuyomba kulwana anti awo ng'oyagala kunzibako emirimu gyange nange nga ntabuka emirimu wagisangamu nze anti bwe nagisangamu nange nenjiyingiramu kale awo nno tuli lw'abantu bekyetaagisa nkulaba oko yegenda owumulemuuko kale bannange abantu badya ebintu nsobola okukkiriza mbuuzi ebijanjalo byange birazeewa bivudde sayidi ki maama ono omukazi kukunsinkana nayesesasesaako kumbe kunzibira bijanjalo ekisoboka tugende mukonkoni ogende wali ogenda swawo kumanyi nange swawo mukonkoni mukonkoni ani oyo yigwe kiki nagwe badda wano kimi eki wana wakwebaka kawe omusajja gozze nayo mugyeyo nze ndi mukwano gwe ate omusinga bwe obudde okimanyi obudde bwekiromberamu ebintu bingi neno nze nga saagala muntu kummanyiira ate awo mba nkumanyidde omuzza kati agenda sulawo kaakaye kola booti bw'oba omwagala mutwala omuwase naye nze simwagala oyo mukwano gwange okitegeera mugende n'ogenda talina wagenda kusula agenda sula kirira Kale ngoyo musana gwase. Gwaza okumanya gwaka. Niki? Nefene nafo obula ndozo obula. Kugambye guno gwaka. Gwayase ne munsawo. Buli emu. Sibe bana abali mu masomero. Ono owulira. Naye nze mukulu munna. Ekisinza okundeeta. Ensonga ya mukyala kiki ekyabaawo. Mukyala wange yagenda atya. Ki ekyamutwala. Oli kwebyo. Mutego munana agenda wa mukulu munange. Abirawo. Mukazi agenze. Yamanyi nkubulire. Abakazi nabatadde. Ebenga nno waliwo ensonga eyamutwala. Kiki? Tewali yadde. Kyogamba yasituka situsina atambula n'agenda. Kantu katono nnyo kumunenyako bunenya. Mukyala kino tekibeera bwe kiri. Ndoba kikola bwe bati. Abana tetubakuza bwe tuti. Eyo nsonga. Nasi kyo kyamutwala. Kumunenya kubunenya akazi tebakyayagala gambwako. Boza tuli n'omwenkano. Okirabye? Nange era wange awotyo. Namugambako bugambi katono yekyankudde yekyanze abisi byagenze. Naye guma. Nduma. Alija kudda. Tebakyagala omanyi okuba nti yalina yeetegese n'okwetegeka. Era olwamugambako bw'ati yayingira njunga jjayo bintu bi. Nawe n'omukkiriza n'abikwata n'afuluma. Mukolere ki? Akole ekimuzanyusa agende bw'anatuuka eyo ne wamwokya. Ng'akomawo. Ng'akomawo. Kati nze kyentunuulidde kimu baana bange. Naye onaabeera otya onaakuza otya abaana abawala nga tebalina nnyabwe. Nja kubakuza. Kiyamaani nja kubakuza. Kati bakyetaaga kyabwe. Basobola okulima, basobola okufumba, bagenda kusomera ne basoma, tewali kye batasobola kukola. Kozi obuzibu nnina bumu. Bwendaba obunzijidde
okuva lwe yagenda olunaku obwo bwamaze bwa musaayi embeera y'obutonde embeera y'obutonde kati nze kyembadde njagala kufunayo mukazi muteeke wano ku kyalo kuno okwaffe kuno kizibu katalo nadi mujebaleko olyawo akasana okalaba otya omusana gwaka mugulaba nammwe nze mbewuunya n'okubeewuunya bagutambuliramu essaawa ekyoba okola fetuweza ffe tugende tunabeko kubanga tuli bubi sana kaka tuli bubi nga kole ntya otuweza ffe akaki akasente bano ku bantu nkazi bwoleka akasente katya wakulima lubimbi nga bwotulaba olubimbi ate olubimbi bwe mulimye olubimbi mulimye lwange munimiro yo nga nze nabawadde olubimbi kyogamba twamaze gakera kumata ne tuzuuka ne tukwata enkumi ne tugenda mu nimiro ne tulima soka omugambi kati kyemugamba nabapatanye nga sitegeera nemugenda ne mulima kati mbeefuulidde wano wennyini baana bo muwalawo ne mutabaniwo be batupatanyizza be babapatanyizza olubimbi be babapatanyizza olubimbi tuva kulima mu nnimiro yo kakati alo mubanja nze mugende mubabanja ababawadde olubimbi ati wewe tuzze okubanja ati mubanja abaana kati ate mubanja nze mwapatanye nange mubadde ki musana gubatabudde twali tuwadde sente zaffe ne tuva wano twakaffe tetuze kuyomba kiki kyetuli kuba sirina sente mugende abaana ababapatanyiza olubimbi bebaba babawa sente gundi tujja kukubira n'enduulu ate tujja kukubira enduulu oyagala kutubba manyiiriddwa mwaka tujja kukubira enduulu ng'ekinkubisa enduulu kiki tusasule sente zaffe tuve wano mbasasule mu nkozi eki tuva kulima mu nnimiro yo mu nnimiro yange nze mbawadde sirika ekikubisa enduulu ki kyobadde ki basente zange omusana gubasudde eddala ngenda kukubira enduulu sente meka ziwapatanyi saagala kunswazaswaza nze kati nezituwe tugende kati omutwalo gumu gwe gubakubya enduulu sente zaffe ntuyo yaffe bana bakazi babadde mutambule bulungi kana bulungi muve wano mugende nze sirina sente zammwe katawulidde abantu ab'omukyalo ate gwe ate kiki mutambule mugende sinnabawa ku ngenda kukuba enduulu gwe anti tuwe tugende omulaba nga bwenyekaza feeza ffe ojja zituwa mu bulungi njagala tukkaanye muli bantu bakulu nze sinnabawa ku lubimbi si kyekituufu kyogamba ffe twalwewadde kakali nze nalubawadde tuwe sente zaffe tuve wano tuwe sente zaffe kiraka abantu ndowooza tolabawo bajja abantu tebawuta kiki kyetuliko wano tujja kukubira enduulu musajja gwe olabika oyagala tubba nakoma dde okubalimisa gundi tuyambe kubanga nze mpulira n'ennyonta ennuma nakoma dde okubalimisa okuba enduulu kubira ddala eri abantu bakuŋŋaana omulundi gumu bamanye nti ono omusajja mubbi kuba enduulu ey'amaanyi sirika ate kati kiki kwata tunamalanga kwerega nammwe buli lunaku leeta eno buli lunaku abaana bo batuwa emirimu toyagala tusasula fezaffe bamala gazirya mugende naye bano abaana bagenda kundaba n'abaana bagenda kundaba zaffe bamala gazirya fezaffe tebazimala gazirya tuwe sente zaffe tuve wano tuwe sente zaffe kiraka abantu ndowooza tolabawo bajja abantu tebawuta kiki kyetuliko wano tujja kukubira enduulu musajja gwe olabika oyagala tubba nakoma dde okubalimisa gundi tuyambe kubanga nze mpulira n'ennyonta ennuma nakoma dde okubalimisa okuba enduulu kubira ddala eri abantu bakuŋŋaana omulundi gumu bamanye nti ono omusajja mubbi kuba enduulu ey'amaanyi sirika ate kati kiki kwata tunamalanga kwerega nammwe buli lunaku leeta eno buli lunaku abaana bo batuwa emirimu toyagala tusasula fezaffe bamala gazirya mugende naye bano abaana bagenda kundaba n'abaana bagenda kundaba zaffe bamala gazirya
ezaffe tebazimala gazirya. Mama tetunywera ku bantu mmwe.